Yojavana wafebano bombi. Tuwae na Simon Pitoyo na avira wongu ichikuwa gizu. Kuwanga Simon Pita ne Sarah Moyo bavira wamu ne Mwami Kaijuka tege kamisa ya kulemberwa Father Safari ne tubulira abantu tujja kubeerawo na ye tujja kubategeeza okuziika kwa D. Kale Simon Peter yali mu center eya buli kimu ekyakolebwa ku lunaku olwo era yategeka olunaku olwaleero. Mba ndi mu America nafuna amasimu gesobola kubabuulira messages. Naye nasooka kubikula message ya Vanessa we yanga mpandiikidde ndi Simon Peter passed away. Kugamba nabeera mu shock ye mutasobola kutegeera. Tekiteeberezeka kufiirwa baana bali mu myaka gino bwe giti. Omu wa myaka 23 omulala wa myaka 33 bali Simon Peter ne munne balina n'abaana abato. Ate Mwami Lubanga yakafuna ebikangabwa bingi mu nnaku ntono nnyo. Bannaffe kitalo naffe tujja basabira mugume. Ssaabasumba enju ya Mwami Mugabe bano bafala Safari nange njiinamu omukisa kubanga Franco Mugabe namumanya dda. Eky'omukisa ekikubagizo okifuna mu mbeera ng'eno okusinziira ku bantu b'obeera nabo. Gwe Mwami Mugabe byogedde ne Father Safari kiraga nti abantu balina mmwe era nze ndowooza nti abantu bano babeerera ekikubagizo mu mbeera etayogerekeka eno gye mulimu. Baana bato baabo tobaziise ne Mwami Lubanga oba ye yaziise omwana naye osoberwa n'okusoberwa. Kale bannaffe.